Ata rero katutunulire omwetango. Omwetango, era erinnya nga bw'oliira nti omwetango, kukuyambira ddala simbi ewakaawo oba w'osula oba mu makaago okwetangira emyoyo emibi. So oba osobodde, omwetango gwo gw'olaba mu kifaananyi oba mu vidiyo, gusimbeko awakaawo oba w'owangaalira, gujja kuyamba okwetangira oba okugoba emyoyo emibi. Abantu ababi wamu n'ababbi. So gwe gw'omwetango era erinnya nga bw'oliwulira, gwe wenna yagala okwetangira oba okwewala ekizibu okutuukako n'ekiba kikutuuseeko nga toyagala bizibu birala kutuukako of the like oba ebifaanana bwe bityo, okwata omwetango ogwo n'ogunaabako. Era usually tegubula mu ddagala ly'abantu ababeera bafunye oba abakoze emisango, agukwata n'agattamu n'ebikolo ebirala n'anaaba. So gwe gwo omwetango nga bw'ogulaba mu kifaananyi awo. Naawe ayina amabwa mu kamwa, sore throat, ne mu bulago oba mu kamwa, ojja gufuna oteekeko otunnyo tutono ate obeere ng'ogugaaya ogubatike mu kamwa. Bw'onookikola enfunda eziwera ojja kulaba ng'amabwa ago gavaawo oba ng'ofuna relief, gaba nga bagabadde gakuluma. Gwe gwo omwetango, gwetegereze bulungi obeere nga bw'oba otuusizza ogukozesa, tokola nsobi mukwano. Gw'oyagala twongere tuwaye oba counseling, osobola kunfuna ku simu, ennamba y'essimu eri 0756834912. Nina n'eddagala eddungi, liri herbal, liri organic, liri natural, eriwedde okulongoosa, eriri ready to use. Omukyala ng'oyagala ery'amazzi weeriri, oba oyagala gano agaseerera oba agawoomya, oba oyagala agasammuka oba agapisuka, eddagala weeriri. Ayagala okusika enfuli oba oyagala kwongerako oba otandika butandisi, eddagala ndirina ate teriruma. Naawe atasobola kwesika, tusobola okusika mu nnaku ntono nnyo n'obeera nga oyina ziri ezaalagirwa ate nga bigaaga ebiri ku mulembe. Ne bw'aba mwana wo ow'obuwala, mutuleetere tumukoleko. Kwegamba omwana muteeketeeke ng'olususu lukyali luto, ate era bambi tomukotoggera kuba very soon in the nearby future omwana ono agenda kuba ng'afuuka mukyala. Gwe n'oba nga oli mukyala nga enfuli zaakona, jangu nkuwa eddagala osse enfuli, osikidde ebbanga ziganye okuva mu kifo, jangu nkuyambe. Omukyala ayagala okutereeza ebbeere, breast farming, eddagala ndirina. Ayagala okugeza akabina, hips oba amagulu, eddagala weeriri. Omukyala atawaanyizibwa ng'oyina mugaba, oyagala mmoggyako, eddagala weeriri. Gwalumizibwa ng'oli mu nsonga zo oba menstrual cramps, naawe yazibikira, gwe bagamba nti enseke zaazibikira, eddagala erikutereeza weeriri. Atayina appetite, eddagala weeriri. Eyakola masturbation n'ekwonoona, eyeemazisa gwe ntegeeza, eddagala weeriri. Ladies sweetener oba muwoomya waali. Atawanyizibwa n'endwadde ze tusinga okuyita infection, eddagala weeriri. Enkumbi y'omu kisenge obutiti weebuli. Gw'oyagala okuzaala, onoonyeza omwana abuze, ne bw'oba oyagala balongo, eddagala weeriri. Ayagala okufunza, funza nnabunnyaayo, ebeere tight, eddagala weeriri. Ekitiko gw'akyagadde weekiri. Atawaanyizibwa ne pressure, ulcers, diabetes oba sukaali, eddagala ndirina. Omwami ng'obulamu mu kisenge, eddagala eryongera ku maanyi weeriri. Naawe ng'oli eyo oyagala kwongeza ku sayizi y'ebbomba yo oba okugiwanvuya oba okugigeza, eddagala weeriri. Eddagala weeriri nga gwe oyagala okuva ku mwenge oba sigala oba n'ebiragalalagala ebirala, n'eri emikisa okuweebwa n'ebirala byonna weebiri. Nze nsangibwa Kajjansi ku luguudo lw'Entebbe, tusisinkaneyo. Mukama atakumira mpeera, abankuumire, akunkuumire.